Kitalo nnyo, kitalo ddala. Poliisi y'e Kasanga terwanaganye n'abatuuze abadde baagala okujja omuvubuka mu kaduukulu kaayo bamugolola ettumba. Kigambibwa nti ono aludde ng'atega abantu n'abanyaga ssaako n'okusobya ku bakyala. Amasasi ne ttiyaggaasi binyose mu kabuga k'e Kasangati oluvannyuma lw'abatuuze okutabukira poliisi nga baagala ebawego bayisa omubbi agambibwa okuba nti aludde ng'atuntuza abakyala nga basubyako n'okubba ebintu. Tumulage ki abantu abunyivu bwe baliko olwaleero luno akoze ebikolobero biyitirivu. Abatuuze okutabuka kidiidde poliisi okukwata omuvubuka ono Habib Oimana abadde yeefudde mukoko mu kubba abantu kw'ossa n'okukwata abasika basajja ng'ono abadde abeera ku kyalo Magijje. Kitegeregese nti poliisi emaze ebbanga lya myaka esatu ng'enoonya omuvubuka ono nga temukwata ng'ono abadde n'ebyambalo by'amagye ssaako n'akasaale byakwesa okutisatisa abantu. Yangamba nkube mu ngalo nange olw'okutya okungi nadduka emisinde Habibu kye yankola omukazi nayawukana naye lwa Habibu. Bwe twadduka emisinde ne tumuleka musajja we mabega n'atukwasa n'atukwasa kwe kuwona bwetu habonyebonye abasajja babadde abonyabonya ku kitundu kyaffe baakutte njala muveeyo mugende ku poliisi muwe obujulizi sokola nga tukola ki tumusobola omuvunaana obuki obulungi. Kikakasiddwa nti Habibu yaliko crime preventer ku poliisi y'e Kasangati n'agobawo olw'emize egy'enjawulo. Poliisi y'e Kasangati ng'ekulembeddwa mu DPC waayo Robert Kachum esoose kukakkanya abatuuze abadde batabuse nga beeyiye ku poliisi eno kyokka abatuuze bino baboze kubigaana nga baagala okusooka okumulabako bakakasa oba nga ddala emuvubuka aludde nga abazimbyeko akayumba. Twagala tugende tugeye ebyabadde akozesa ebyambalo bye naye nga sinamutwala njagala kumuleeta wano muyimirize ku mmotoka. DPC amusembezza wali abantu okumala eddakiika nga bbiri bwatunazibwayo mu kaduukulu nga kino yakinyiriza abantu n'abatandika okutabukira poliisi nga baagala ebamuwe amwekolereko. Bagadde amakubo ag'enjawulo e Kasangati okulaga obutali bumativu kyokka nga poliisi tebalinze kubimaliriza n'etandika okuwabunya emiwabo nga bagiwerekereza amayinja. Eyongedde okusajjuka era wano poliisi ekutyamu ku bavubuka nga wabadde ono akalipagano k'ebidduka. Anes Chaze ne Steven Bulega bebakusakidde eggulire lino ku Rawkidde TV.